bakomyo mubonji bayinzo kubanga bayinzo mutujja kokuba nafe tuli mu bumenyi bwa mateka kuba batu kutebukwasi tetukiriza basajja kutwala maiti ya muganda wa fete twagala obadde balirinda wa obadde balirinda wa tetukiriza musituke Uganda tusituke twala maiti ya muganda Uganda twagala embassy Kwa kati saa kakati ndi waneno kwe nyini ndi mu Saudi Arabia kati saa kati ndi Riyadh ushitege ramu kwano ndi Riyadh we nyini wa mulambo we guli It is the final channel be in the know Olunako olwajjo nakoledde story ya kadama eyafiride ku detention center e Saudi akatambi wakalabye naye nga face temanyikiddwa at least face y'omwana omuwala ono etegerekeddwa era nga amanyage ye Najjuuko Shadia So, gwewe na alie yongo laba final channel, ngo manyabe nganda zo mwa nono, omanyi kampu ni mwe ya itida, kubanchi manyi, wemba mugenda mulinaba namwe, ababa yambako, otegida, neba familia ya tuzibo, yesawo kubanja kampu ni e yatwala mwala wa mono, Najjuuko Shadia, ngakati ya firide, e Saudi. Chanaku nyo, face ya Shadia yeyo, Yoyo mwane ya Firide Saudi na Uganda. Kansoke nkwe kumbozi jenafu nye okusinzi iranga bwe ya Fude. Kweleze chifana nye chene nga mwana kwa mazimu nafu kutuka. Nega hili omusajja mukamane mwaga atwalo muwala agende yukude Uganda ya Ghana. Oshitegera. Ya Ghana musajja na mwega yu musajja ntumwe kubako musajja na Ghana nga tumazomu na zetu mazomu kolaburi chimo. Chokanga chikundi chawa ya gamba yali agambye mukwagenda kola bako lele miyaka enambo yatuka tene ye changambo ayagala miyaka ebiri boku mtu aloku mukola ko medical bulikimo agenda tuko mola ko ya poli ngate kyategere kaina efukide masomo na zate bamuleteni okumuleteno mola ja kutukide abasajja baba no bakomyewo mu bungi Ugandans wake up bakomyewo mu bungi bayinzo okubanga bayinzo mtu ja kokuba nafe tuli mu bumenyi bwa mateka kuba batu kutebukwasi tetukiriza basajja kutwala maiti ya muganda wa fete twagala obadde balirinda wa obadde balirinda wa tetukiriza musituke Uganda tusituke twala maiti ya muganda Uganda twagala embassy na ye omukyala yandeka mwenu group yansabira munteke mwenu group Allah mwenjulu dembla mwezi. Najjuuko Shadia. Obo mumanyi. Watu mumanyi muntere yoku gulupu bambi. Kubanga badambu ya Fiona. Ngawalu wabaka movie kestani na ngamba gamba kwa Fiona. Ingira kwa mwenbox yani. Nenga na uliranga Fiona. Kale ni badensi ya badasiko kuhogera. Kale. Njagadde mbategezeko ku mawulire gano abasenga wange nange Allah mujulude abawala busi bangu unange yagira ne mukamawe nga mubanje emyezi ena mugamba mba sente zange contract yagwako bawoza bamala kukola mikolo ekyavaamu babamuwa butwa Baba muwa biche bya musule ddalu. Yafuluma ngalinga mlalu ne bamutwala ku airport. Kati afiri deno simanya Riyad. Afude. Akwereze kifananye che nenga mwana gwa mazimu nafu kutuka. Nega ili omusajja mukamane muga atwalo muwala agende yukude Uganda ya Ghana. Oshitegera. Ya Ghana omusajja na mwega omusajja ntumwe kubako omusajja na Ghana nga tumazomu na zetu mazomu kolaburi chimo. Chokanga chikundi chawa ya gamba yali agambye mukwagenda kola bako lele miyaka enambo yatuka tene ye changambo ayagala miyaka ebiri boku mtu aloku mukola ko medical bulikimo agenda tuko mola ko ya poli ngate kyategere kaina efukide masomo na zate bamuleteni okumuleteno mola ja kutukide sebo maiti ya muganda wo eri wano maiti ya muganda wo eri wano tuwereze kampuni mwe yafulumira tujiteke ku FB Tue kubido omulanga tulabe ngo mwana bana muyamba kibinyo kitalo nyo maiti eyadala njagala mukirize mumanye nti mulongo wamwe mufu mukwano gambo te bulambuli buta kansebeti jolole bolonji kisoko mbuli Najjuuko Shadia mumanyi oba Famile bana abasajja bazene tetumanyi oba bamutwala oba bagenda laba ko mulabe naye nga batuuse webali
tugenda kuba tubabuulira bubuulizi biddako kuba tetumanyi kikiddako naye nga baba ne batandise okuggulawo waali tulabe ki kye bazzaako naye nga kye muba mumanya nti muganda wammwe mufu mufu waddala mulongo wammwe abasajja baba ne bakomyewo mu bungi Ugandans wake up bakomyewo mu bungi bayinza okuba nga bayinza omutujjako kuba naffe tuli mu bumenyi bw'amateeka kuba baatukutte bukwasi tetukkiriza basajja kutwala maiti ya muganda waffe tetwagala obadda baliriddawa obadda baliriddawa tetukkiriza musituke Uganda tusituke tetwala maiti ya muganda Uganda twagala embase Kwa kati saa kakati ndi waneno kwe nyini nyini ndi mu Saudi Arabia kati saa kati ndi mu Riyadh oshitegera mukwano ndi Riyadh we nyini nyini omulambo we guli Nyongera okujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okukuba ebifaananyi fulayo ogiraba enamba ya simu obeera okuba enamba eyo yennyini eri ku fulayo eyo ng'oyogera n'omukulu Frank eri enamba endala gy'olaba ku da final channel ye WhatsApp namba yaffe kw'oba olina okubeera ng'oyagala okwogera ne Zanero ku da final channel Chitufu emirimu gyabule Uganda chitufu nnyo buli muna Uganda ekya kimanyi emirimu gyabula ate nga buli muntu alina okukola okubaawo naye okusinziira ku mboozi ze nfunye mu bantu ab'enjawulo abali e Saudi kampuni zirimba abaana wano bakutwala nga bakusuubiza kirala n'otuuka eyo ng'okola kirala ate wewekyangira ku mawanga ebiseera ebisinga omaliriza bubi edo osalawo n'oba omusibe waabwe nga wookola nga bakusasula katono nga wookola ng'okola ebbanga gwanvu ate bannayuganda abalala abakizudde nti bano batubba ne baagala okuva mu kampuni bamaliriza batolose bagenda mu detention centers ne babakwata wane babagulako emisango gy'okutoloka abamu nawulidde bagenda mu bwambalaaya kwetunda okusinziira ku mboozi z'enfuna okuva eyo baana bannayuganda bangi nnyo bali mu kwetunda eyo buli atoloka mu kiyumba amaliriza agenze mu kwetunda ng'ate neno poliisi ebanoonya mu butuufu omuntu aba anoonya kubaawo toyinza salira muntu buno okuba yeetundidde ebweru naye tubasaba katusabe kampuni ezitwala abaana abaana mbabuulire ku bintu bye basayininga bibenga byebyo byennyini then ne baana abantu abagendera ku visit visas bwotuuka eyo ng'eweddeko mutuufu oba asigalayo kuyiiya naye sinza gamba nti ate komawo kuba oluusi eba eweddeko ng'ate n'ezikuza tolina simanyi Government embassy eringa etaliiwo kwegamba obuyambi butono nnyo ng'oli ebweru eyo kyokka ng'abaana abo babajjako omusolo simanyi kiyinza kukolebwa ngenda kunoonya ku kayanja ambuulire kuba ndaba ayogera nnyo ku bintu by'ebweru eyo ambuulire gavumenti eyinza kukola ki era ye nga kayanja akoze strategy ki okulaba nga omulimu guno exporting labor okuva mu Uganda genda mu abu countries oba wonna wonna ebeera streamlined nti tusobola okukendeeza ku bizibu nga bino simanyi sizoni eno baana bangi bali mu biyumba baana bangi bakwatibwa poliisi simanyi oba ssenyiga mukambwe yaleese emirimu nga giweddewo ng'ate ate baagala kudda oba obukambwe buzzeemu waliwo ebyali biwummudde nga mutuufu tetufuna mawulire gava eyo galaga nti n'embeera mbi nga tulowooza kati kiteredde abaana bagende bakole n'ate kati otyamu n'okusindika omuntu olw'emboozi ze tufuna tulina betwogera nabo nga bakulaga bali bulungi embeera nga nnungi then ne tubeera ne betwogera nabo ne bakulaga nti embeera mu butuufu mbi ng'obutuufu mbi simanyi ndowoozaayo naye nga nnyongeza okukubiriza buli mulabi wa da final channel nti omwana eyafudde amannya ge tutegeddeko ye Najjuuko Shadia yafiiridde e Saudi Arabia ku detention center oba deportation center so gwe wenna
ali mu Uganda ngolaba Final Channel obanga oliwa yono mane yabadde mu ka video nga afiri de deportation center oba deportation center okulabanga amawulire ago gasasanya atista abo Uganda be oba mikwano gye oba family ye emanye ndi yono mwana wabwe nzo okudde yoroza mu Uganda akuliwa la nyonga ata kulikumbi. It is a Final Channel being that, no? Nyongelo kujukiza anti Dreamline Pictures 256 ya kafurubo kuwe vifananyi ilaba kutusa kama uli degano okuva kuda Final Channel. Mungeri yeyo, waboli no mokolo, birthday, introduction, kuchara, photoshoot, bawagire. Kube namba ya Frank oyo, ogende kone ku Facebook, oba Instagram, oba Twitter, oba website ya Dreamline Pictures 256. Obengo sobolo kwatagana ne Frank irango mazeno okulaba ne kuwaka gwakola bot omuwagire nafa sobolo okusigalanga atuwera atu sponsoring na mauli de gano kuda Final Channel. It is a Final Channel binde, no? I'm out. Akwereze kifananye che nenga mwana gwa mazemo nafo kutuka nega ili omusajja mukamane muga atwalo muwala agende ikudde Uganda ya Ghana oshitegera yagana musenya na mwega musenya ntumwe kubako musenya nagana nga tumazo munda zetu mazo mukola buli chimo chokanga ya chikundi chawa ya gamba yali agambye mukwagenda kola bako lele miyake enambo yatuka tene yechanga mbo ayagala miyake ebiri boku mtu aloku mukola ko medical buli chimo agenda tukomola ko ya poli ngate kyategere kaina efukide mazo munda zate bamuleteni okumuleteni omwala gya kutukide abasajja baba no bakomyewo mu bunji. Ugandans wake up. Bako miyo mbunji bayinzo kubanga bayinzo mtuja kukuwa na fetu tulimubumenyi kwa mateka kuwa batu kutebu kwasi tetukiri za basaja kutuwa la maiti ya Muganda wa fete tetuwa agalo obanda bali linda wa obanda bali linda wa tetukiri za musituke Uganda tusituke tetuwa la maiti ya Muganda Uganda tuwa galemba se na ye omchale ya mteka mwenu grupu ya msabira mteke mwenu grupu Allah mnjulu dembla mwezi. Najuko shadia. Obo mumanyi. Watu mumanyi muntere yoku gulupu bambi. Kubanga badambu ya Fiona. Gawalu wabaka movi testani na ngamba gamba kwa Fiona. Ingira kwa mwenbox yani. Nenga na uliranga Fiona. Halili ni badensi ya badasiko kuogela. Kale. Yagadde mbategezeko ku mawulire gano abasenga wange nanga Allah mujulude abawala busi bangu onange yagira ne mukamawe nga mubanje emyezi ena mugamba basente zange contract yagwako bawoza bamala kukola mikolo ekyavaamu babamuwa butwa babamu wabiki ebyamusuula eddalu yafuluma ng'alinga mulalu ne bamutwala ku airport kati afiiridde eno simanya Riyad afudde akwereza ekifaananyi kye nenga mwana gwa mazemo nafo okukutuka nega iri omusajja mukamane muga atwala omuwala agende ikudde Uganda ya Ghana okitegeera ya Ghana omusajja na mwega omusajja ntumwe kubako omusajja nagana nga tumazo munda zetu mazo mukola buli chimo chokanga chikundi chawa ya gamba yali agambye mukwagenda kola bako lele miyake enambo yatuka tene yechanga mbo ayagala miyake ebiri boku mtu aloku mukola ko medical buli chimo agenda tukomola ko ya poli ngate kyategere kaina efukide mazo muna zate bamuleteni okumuleteni omwala gya kutukide sebo maiti ya muganda wo eri wano maiti ya muganda wo eri wano tuwereze kampuni mwe yafulumira tujiteke kwefubi tukubira omulanga tulabe ngo mwana bana muyamba kibinyo kitalo nyo maiti eyaddala njagala mukirize mumanye nti mulongo wamwe mufu mukwano gambo tebulambuli buta kasibeti jolole bolonji soko mbuli najuko shadiyo mumanyi oba famile bana abasajja bazene tetumanyo baba mutwala oba bagenda laba ko mulabe naye nga batuse webali tugenda kuba tubabuulira bubuulizi biddako kuba tetumanyi kikiddako naye nga baba no batandise okugulawo waali tulabe kikye bazzaako naye nga kyamuba mumanya nti muganda wamwe mufu mufu waddala mulongo wamwe abasajja baba no bakomyewo mu bungi. Ugandans wake up.
bakomye omubunji bayinza okubanga bayinza omutujja kuba naffe tuli mu bumenyi bw'amateeka kuba batukutte bukwasi. Tetukkiriza basajja kutwala maiti ya muganda waffe. Tetwagala obadda balirinda wa, obadda balirinda wa. Tetukkiriza musituke Uganda, tusituke. Talitwala maiti ya muganda Uganda. Twagala embassy. Kwa kati saa kakati ndi waneno kwenye nyini ndi mu Saudi Arabia, kati saa kati ndi mu Riyadh, ushitegera mukwano ndi Riyadh wenyini nyini omulambo we guli.